Mwami songo. Wanji? Saiso kunama. Kale sebo nange saiso. Obona bakunonya. Ngati bakunaba. Nze nga mwendine. Sokoneke. Musifose bagenda kuduka na ofungulawo oli mu kuzunga. Ebyedduuka twasitugalewo. Tuli mu kwekalakaasa. Musaza. Wanji? Nawe togama nawe mukalakaasa. Anti nange ne byabusuubuzi. Sogama nti paka eno babera batuuka. Yes, kasoba nga oli musuubuzi. Mutunyampe. Mwami songo. Mutunyampe mufungule maduuka. Tetugenda kugulawo biseera bino. Andi lwasi temufungula. Twagamba ennaku 5. Andi sokoneke lwasi temufungula. Omusolo gususse. Musaza. Omusolo gususse. Sokoneke bweti. Mwina kubeera n'omwoya wensi wamwe. Kituufu omwoyo tuguyina ne twagukuuma dda kuva dda. Asiri bweti. Kati olaba mweke nyini mubeera mwasaba sende wa NADS. Yes. Ne mubeera ne musaba sende wa Lesekuli Yesu. Kituufu. Kati tubaada pidi. PDA. Yina mugende temubafuna? Tugufuna naye. Siri bweti. Cheya. Kati ati mwina kufungulawo. Cheya. Ekintu kino kitunule mukati. Tukwegayiri kati siri bweti. Nze bazize nsagala kwota wa sukali. Sigenda kugulawo kati. Kubanga ekiriwo essaawa eno mbeera yatabuse kyoba omanya. Siri bweti. Obutafungulawo sibi. Kibi kyo kituufu. Era ebintu bidde emabega. Naye nga kyo mu butuufu. Ne zino zibadde eri engulu nga bali mu kusinika. Bazigamba era kati balaba omusolo bazitoolako ku fakitole. Musolo ne bateeka ebintu ku dipo naye ne basala ensolo. Ne batwala ku itairo ne basala ensolo. Naye ebyo byakumagalavu ku nsi eno. Si bwe kiri. Si bumagalavu. Mufungule duuka. Cheya. Ate siri bweti nkunabula musaza. Tugenda kubakozesa maanyi. Wanji? Sesuli tena tugenda kumufungula bwate. Abarenga tubateekayo sifuba. Ofungula duka sifuba. Ogambe ogenda tuteekako maanyi. Mugenda tuteekako amaanyi. Sifuba. Naye kali sooka tulemu ensonga eno. Erwa. Nyina bizinesi 2. Ndi musuuzi wa bumonde na bintu bino ebirala. Sukaali, munnyu. Nedduuka n'obumonde mbusuubula. Kati teberezaamu. Luli emmotoka tuba tusosola emitwalo 12. Ewaako mubusubula wa Mbalala. Tubusubula Kenya. Kati we butuuse essaawa eno emmotoka eggibwako kakadde kamu emitwalo 2. Kakati mubalemu bajjako oluli babadde bajjako sinema 12. Naye kati essaawa eno yakakadde kamu emitwalo 2. Tusiraba teyo nkunakunama. Nkulaakulana kyeyo. Tabira ensiru okunakunama. Gwali musanyufu. Siri bweti. Oba badde bakujjako motoka mulamba mitwalo 12. Kati bagamba leta milioni emu na mitwalo 2. Ngenda funako ki? Eyo si mungi. Kuba buli omu akola kufunako. Naye musaza muberegendeze. Okwegeneza kuvaawo na. Tugende mpole. Yes mwalwana. Tewali aganyeko kulwana kwamu. Mufungule duka. Tetugenda kugulawo. Mufungule duka. Tetugenda kugula kuba kati tukyalina ebibulayo bingi. Tujja kufeesa. Tulina okwekalakasa paka. Ati senga batugenda kufeesa. Tujja kuteesa kyo kituufu. Tufeese. Naye ffe tulina kye twagala. Paka nga omukulembeze atunudde mu nsonga zaffe. Erida nze weeri. Nsonga omulete. Ffe katulabe mukulembeze. Gwe sebo. Onyoma. Sikunyoma. Naye zino ensonga ziri eri waggulu. Musaza oyisa liiso. Sikuyisa mu maaso. Ensonga kagwera wano waseyamaani. Anti gw'oli kyeyamaani. Siriweti. Musaza era ne bamaduuka yano zigambe nze bamala ensonga. Iye. Ate muzene emitwalo 10 everyone. Cheya. Z'ensonga tuzitwalira mukulembeze. Zakulawo sifuba. Cheya. Ate munaako nasimbwa gwe. Cheya bw'ogambye. Genda ofungula duuka gasasi no. Sigenda kuggulawo. Wasoma neno. Kati Tata nana agiri kuseno.